Zebale sebo. Kale sebo. Zebale ko. Kale sebo. Gwe bali doctor. Si doctor. Gwe bakola wano. Nze nkola wano mu ggwanika. Ono yegwanika. Batugamba ono yegwanika. Mzee bakosebo. Kale sebo. Zebale ko. Seamani ya forigino yeno. Seamani origino. Bazita seamani origino. Kabade bayina wano mulwade yafe. Naye mulwade kafude. Yafudde. Kale dokita yali tera kubera ku office eriwa. Abadde alina kuwalaze. Kati siri bweti. Kati mulambo yange bampe batu bagende. Nsaza. Mulambo nsaza. Data sente anti. Sende? Sende meka. Mitwala 3. Mitwala 3? Mitwala 3. Mitwala 3 wa mulambo. Kubanga si. Kubanga we yafiiridde bade mazo mujja mukuba chupa omuteka ke chupa balina dagadala bamugize kati ze sente zetagisibwa. Sokoleke wano mulambo mugitunda butunza ate ku namba kunanyiniyo. Si kumutunda. Wadagalira deligenze. Andi siri bweti. Kati edagala we mwaji kubye dagala ezawonye oba zafude. Teyawonye yafudde ne andi kati fezeze daga tusiga tuzibala. Kati mubabola ali sokoneke edagala mubakubye kuwona mubakubye kufa. Andi fatwetedde omulwadde yazze kumujjanjaba naffe sife twategedde nti oba yabukoze eki yafudde twabiddawo nga andi kati siri bweti gwe tezifiirwangayo. Nze nafiirwako eri andi kati bwebazi basife osobola kubona muntu yo kafudde ate nga bakajjanjabye ebbanga ddene ne kafiira ku ddwaliro ate kati ne bakusaba sente. Sente ziri tuwana kudwala tuba tuzeeta. Kati eddagala ezitaawonye mulwadde naye mubala sente. Byonna byonna tubibala. Eddagala bali wa sente meka n'amazzi bataddeko. Eddagala tulibalya mitwalo gyade 8. Ate amazzi ze bataddeko. Amazzi ga mitwalo 5. 13. Mitwalo 13. Kati ate endala 17 yasi. Mitwalo 17. Gye wano mu kifo wano tumuteeka. Wano ku mochari. Sokoleke. Ebera hiyo. Nange sizange bano kifo. Sifo etya. Kubanze ekifo kino. Andi olaba ekifo kino. Naffe tuyina abakulu abatukola ki? Musaza soko onyogere. Emitwalo 17. Ebera wo. Sizange. Ebera wo. Zange. Musaza, gwelasi banana na gina. Nedda andi kyemba ndegezaako. Zange kale. Kati wasi. Nganze omukozi. Wasi. Nganze. Musaza. Wanji. Nga babera tebafuna musala. Omusala nfuna nanti na. Eyasale ne basaba mulambo bwete nyingi bwatyo. Baga bali siti. Tebaga bali siti. Musaza. Wanji. Kali siri bwete. Omulambo tubakulekere omulambo za kutuwa omulambo toza kutuwa. Omulambo andi gwammwe gugwo. Obadde ogunonye. Andi kali siri bwete. Tugenda kukuwa mutwaleji. Tubatwale mulambo. Oba oli nsezi ng'ogende kulya mulambo yafe nga tubakulekera. Bwebanga zimanyi nti omuntu eyo yafe zitubonyabonya ku nsi eno tubadde tusasula ddwaliro wammwe nadagali katoyagala kuganira mulambo nzagala kutegeeza bweti obulamu yo n'okutuwa mulambo oyagala si obulamu bwange n'okuwa omulambo njagala ki musaza wanji siri bweti oyagala Zambia oyagala si kutuwa mulambo sina kyenjagala era siri bweti eyo mutwale mutujikuwa kunywamu katunda peke yake tetujikuwa ngambuzi siri bweti muziremu empisa ndawe kaberenga muntu zafiirwako tosobole kutunda mulambo yafe mutwalo 17 ziramu amagezi musaza opulide kali siri bweti leta mulambo yafe twalikoze bwetu wakigwa wanpadde mitwalo 15 nza kukuwa gumubiri nza kuyongera 12 eka omanyi sitosobola kunywa katunda mwerere oza kunywa katunda ne sapati esebo naye si osimanyi nga sirabika gwe bayambako baba saweri gwe bayagala abantu efe osobola kubanga naye bakola sente wo
Nesi bwe kiri kuyambako basawo. Sebo kali siri bwet. Mulambo zituwa tobatua. Nandi kati waliwo akasente kali akabadde ak'eddagala nako. Eddagala mulwadde kawonye. Teyawonye. Mwe muli nsiru. Nedda. Omanyi sente zetwakupa wano musaza busanga kafuna accident. Omanyi mulwadde ebbanga letubazanzabye wano mwezi 2 nga buli lunaku tunya sente. Eno transport, eno nga ya buzanzabi, eno ya dagali, eno yasi. Soka ne bamala n'afa. Nandi ffe kati ebya transport tuba tetubiriiko. Andi buli ze tukuwa sente. Musawe eri bujja tuziwa sente. Kati siri bweti musaza. Siri bweti. Mutupe omulambo yaffe agende. Oba siseeso ogenda kubonabona n'ensi eno. Nandi kati nange nkola bukozi wantu wanigenze n'osusakala kasente. Musaza. Wanji. Musaza. Wanji. Mpa mulambo yaffe. Mpa mulambo. Kankebereyo. Mpa mulambo yaffe. Kankebere wano. Leta mulambo yaffe. Kankebereyo wano. Musaza. Yeyo. Andi omanyi wuuno mulese. Bamaze mulongoosa naye kati. Chemba nentesa manesa bunyongereko. Nyongere kali wakiri gibeere emitwalo 5. Okubayongera edwaliro bakuyayongera iyo. Jedwali tuseduzireka kuzange. Ezedwali tuzineyo tuzireka. Kuiyo. Kuzange wakiri gibeere emitwalo 5. Tubade tugaye kuba kumubiri. Kati siri bweti. Ewamote bayina bija. Tubiyina. Abantu tezifa. Naffe era tufiirwa. Tebawulira enaku. Era tuwulira ennaku nga gwe gy'owulira. Kati ngenda kukunyongera tukunyongerayo sinsi 10. Zibere gumu 3 because kati nawe jibale nti eri sente bafise kuweza mitwalo 5 obawadde mabugo. Ositegede. Obawadde mabugo yaffe. Kati muzeeyira bayo. Zituzirese. Andi siri bweti mabugo yaffe. Amabugo yaffe. Andi zize twandibalide ku mabugo wakiri. Siri bweti. Tobatawaanya. Kale ati situwezeena. Kati bayina 15 ku nsawo yo. Wanji? Oyina 15 ku nsawo yo. 15? Siinamu. Leta 15 ku nsawo yo. Ogenda kumpa 5? Leta 15. Muzeeyi zaki? Oyina sente bayina sente? Siinamu kati. Kati no problem. Olaba abantu beziberawo nga tebayina sente. Oziraba? Nga nago bezire ensawo nga mwerere. Naffe zibere ensawo nga si? Nga njerere? Yes. Kati oza kutusanga musaalo tubeera eri Masaka. Bye bye. Muzeeyi.